Senga akuyita. Senga akuyita. Nabulime senga akuyita. Kale. Agambye ati senga aganye mbu ye yeebase ali mu tulo. Iye. Senga yeesituukidde bannange anonye muwala we. Nyama. Muno muno yeebase muno okudde. Okyali ku buliri nkuyita ogaana. Obadde senga. Buno obudde okyali mu buliri. Ssaawa mmeka zino? Maama olemeddeyo nkwenonere. Nkwenonere. Nkwagala wano. Kagamba mulabye abaana b'omu mwaka guno mubalaba ate nga bingi famire ziriyo nyingi ziri mu mbeera bweti era nga bangi mubiraba kitegeera eno ye famire ya Mumbejja ku White House mugiraba abadde babanja gundi eno yiino oza mulabye abaana ba muno bo tolina gwe bakitiibwa ne ssengaabwe kazze era si basigala bali kintu kyeki kyekimu. Ani gw'osalako? Tuula bulungi. Anti wasudde oyagala ntuule. Tuula bulungi nze ndi sengaawo. Senga gamba tuula bulungi kiki? Tandise okukola nsenga. Mbawo ofunye empisa. Twasikira twasikira kati ate gwe n'abikulukuto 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 senga toyogera oyogera n'oyasama wansi oyasama wansi okulukuta obeera mu bbanga obeera mu bbanga obeera mu bbanga kumala ali omuto ali omuto ani omuto ani omuto ani omuto ani omuto kuma kuliko muto ani alina kuma kuliko tolina mazzi tolina mazzi tolina amazzi Amannya yenze Nyondo Rosette era nga mbanjulira ekizigo kineno ekya Nyondo Glim. Ekizigo kino kikuyambako okuba nga ate okiralinga face yo embalabe olina black spots oba binnamakula kikuyambako ate okuba nga okiryalinga skin yo nebeera nga erabika bulungi nnyo tekyerusa wabula kikuleka ku normal skin yo gwe wena yali kyetaaze osobola okuyita ku namba y'essimu 052468 0778 wano eno mu UAE ate gwe ali e Uganda tulina branch eri Nyanama osobola okuyita ku namba y'essimu 0775 15 08 11 era osobola okutugobererako ku mikutu gyaffe egy'enjawulo gaba nga YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ewamu ne TikTok, Nyondo Media, Nyondo Rosette, Nyondo Glam. Amannya n'eddoboozi etibwa Elvis nga ttiimu Nyondo Media ng'olwaleero tukomyewo ku White House tumanye ensonga zino engeri gye zigenda okuba nga zikola ki ezigenda okuba nga ziggwamu oba engeri gye twazitandika tulina okukola ki okuzimaliriza kuba tulina zimaliriza mu kamera. Ekyokubiri mubadde mubanja nnyo White House abasinga nga mugamba nti Nyondo genda n'otankula amaka g'abantu n'ogaleka nga ki nga tobitereeza ate nga ggwe abyonoonye. Nyondo Media oba Nyondo si bw'atyo bw'ali. Njagala bajjukiza n'olwekyo right now nti ye nga Nyondo taliiwo olw'ensonga nga bwe nabagamba luli nti akasawo kammwe yeetaaga essaala zammwe. Waliyo ng'omanyi nti Nyondo yali akuyambyeko yali like akoleddeko kyonna ky'akukoledde akusapootinze akoze ki yeetaaga essaala yo right now so mujja kuba mumanya ensonga lwaki mbagambye nti yeetaaga essaala zammwe very soon akadde akatali ka wala nnyo mujja kuba mukola ki mukitegeera. So n'olwekyo njagala okubajjukiza nga Nyondo Media nti tulina Nyondo Skilling, Nyondo Glim, Nyondo what products z'abakyala ebisigo abaami n'abaana. Tujjanjaba ensusu zammwe, gwe alina black spots, alina embalabe, olina ki, ow'enkanyanya, mwenna tubeetaaga mujje tubakole ki, tubajjanjabe. Nyondo musawo wammwe ate nga Nyondo kasawo kammwe, abaterekera n'akola ki, n'abawa. So by then tugenda kuba nga nyongera bajjukiza ku ky'ensonga eza Nyondo Estate Expert, Kabaka mu by'amataka. Nawo weetuli nga ttiimu Nyondo Media. Ku ky'amataka tugguza ettaka mu butuufu bwalyo ate nga liri mu bulambulukufu. Tetubulankanya, ebyaffe kibula bibeera mu ki? Mu cameras. Tukwatira ddala ku ntandikwa paka ku ki? Ku nkomerero. Tumanya nti tukwasiza ettaka nga tuli mu kamera, okitegeera. So gwe alyetaaze ojja kuba naawe otunoonyaako tube nga tukwasaganya. Yes, by then tugenda kuba waliwo abagamba nti nyongera okwongera ku kinene nti mugamba Nyondo ayawula abantu mu maka gaabwe, abasanga mu mirembe n'abaawula. Mulaba akoze stories nnyingi ate nga tusibe gy'akola egguka, ate nga bw'agiggusa abantu abo abaleka mirembe naye baba nga bakoze eki, bakwataganye nga family. Abasanga baayawukana yawukana, ono ali ono ali ono tebakyakwatagana, naye ate agenda okuva we bali nga bali omuntu atya, omuntu omu. So n'olwekyo ngenda kwongera obajjukiza nti bangi bazze era abayambi. Teri muntu era budde nagamba nti Nyondo yakola bw'ati n'atuuka ntube tuti taliiyo. Waba gy'ali asalewo akole ki, atunyonyola nti munnange Nyondo yajja akola bw'ati ne bw'ati, tujja manya nti munne tuli bakyamu. Naye nga ku sofa gundi zonna ze mulabye abadde akola ki, aggusa ensonga, talina nsonga gy'ayingiramu naye takola ki, neetaggwa, okitegeera. So tuzze ku White House bannange, tumanye wa gye bikola ki, wa gye byakkira. Mpozzi nga tetunnagenda twabaddeko ku lukomo lw'essimu ne ssenga. Manyi tuluddewo nnyo okudda lwa nsonga nti tubadde tukola ki, tunoonya omuntu mu famire nagenda osobola okukola ki, okutabaganya abaana bano, famire enosobola okulaga ekola ki ng'eddaawo, kubanga ffe nga ffe naffe tulemererwa naye tusobola okufuna abantu nga abakola ki, basobola okuba nga bakwasaganya famire yonna ekola ki n'etereera. So Nyondo Media ebyo byagenda okukola ki, byabakolera, akwasaganya famire ne ziba nga ziddawo buki bulambalamba. So ssenga twayogeddeko naye, kyemmanyi ayinza okuba ayinza okuba like waali, ayinza okuba tannatuuka, naye nga mu bufunze ssenga akola ki, agenda kuba waali, era mugenda kuba mumulaba, agenda kuba abannyonnyola ayogereko nabo, tulabe ensonga gye zinakola ki, gye zinakkira. Ssenga twamunoonyezaako ne tuba nga twogerako naye ku lukomo lw'essimu ne tukkaanya nti olwaleero luno n'olaba tutuuse, yandiba gy'ali, yandiba tannatuuka. Ekyokubiri nti Nyondo Media, Nyondo wammwe ku nsonga zino yabagamba awanise, nza mukyejjukira abatugoberera, yabagamba awanise ensonga zimutabuseeko ne kennyini nga zimulumizza ki omutwe. Naye nasalawo n'agamba nti tayinza kuva mu nsonga zino ng'ate baamuyita n'azitandika n'aba ng'azituusa wakati n'azikomya wakati. Nasalawo n'agamba nti katetenkanye. So bw'akoze ku ekyo nga ttiimu Nyondo, nze Elvis mwennyini kamwa koogera nammwe kuba kamwa kabatuusaako ebino eby'olwaleero. Nasazeewo, yasazeewo n'ansindika mu linnya erirye nsobole okujja okukola ki, okukwasaganya olwaleero zino ensonga. So n'olwekyo katugende munda. White House mugimanyi, mubamu omuliro ogwo mugutegeera, era sisita wange ye musaasira kuba ennaku zino aka akubiddwa ebbanga ddene, kati nange yasazeewo n'agamba naye kabakubeko ne banaasobola okunkuba. Okay, anti nga nabagambye nti White House muliro, muki muliro, naye munnaaye omusajja aba muki, olaba omukazi abadde abayimiriramu, kati nze omusajja nzaani, Mukama abeeno abeeno walinga nawaggulu. Okay. Naye nga mulinga omutali bantu leero. Naye munabeeramu ku bantu. Bannaye tutuuse, naye enju si nnyangu, mugimanyi nammwe. Katugezeko okukonkona tulaba mwebali. Abeeno. Abeeno. Ho. Abeeno. Nno waliyo baaboogera mpulirayo abantu aboogera. Abeeno. Abaana baano baggume nange. Abeeno. Abeeno. Naye nga gye bali. Tukoze tutya? Kwesirabayo omuntu yadde n'omu. Eno mpulidde aboogera nti baggulawo. Wano waggale. Abeeno. Ye banaye bwana kuyebaka kulo omuntu tumalako emirembe wano naye bwana. Onoonya ki wano? Leka nedda mmeme n'omuntu ategeera amagezi. Nyabo. Nyabo manyi eno ennyumba teriimu kkubo. Kyekisooka. Tugenze okuyingira tulina nsonga kikoze ki? Era ensonga yaki mbadde nkonkonye. Oyagala ki? Abalala baliwa? Ye gwe obuuzanga ani? Oba omanyi nti wano olinawo girlfriend oba onoonya na mukadde wano oba mwabadde bazunga mukukusa bawala wano dda eri zimalaya za wano eno ezammwe mu nnyumba. Siri omu ku abo owulira? Toddamu n'okummanyira ng'omalira obudde bw'osaana nga tewali muntu. Anti kati Ennyumba teriimu kkubo nga bw'okyogedde tambula ng'oddeyo. Owulidde? Wuliriza. Owulidde gwe ssebo? Nkusonyiye lwaleero toddamu kummanyira. Nze tonkuba ko tojja kunsombola kaakati. Wabula gwe tomalira kutambula ogende. Senga. Nkuwoninga toddamu kunkonkona zimalaya z'onoonya ziwa ziri eri tambula ogende. Owulidde ssebo? Anti senga noonya mulala naligenze mu loogi eno loogi. Saagala onemereko nnyo n'obwo obusaati. Tambula ogende oddewa eri. Toddamu kunkonkona. Ngezezeemu Diego Saalima kufunika ebinyo ku nkonkona sirwa. Ah, ensonga za wano kuba kati omwana aŋŋamba nti munoonya bamalaaya. Kati simanyi. Eno enju erimu bamalaaya abeetunda. Kandabe gye baŋŋambye wali bamalaaya kuba munnange. Nange siri mu biggulako. Abaaye. Abaaye. Abeeno. Banyabo. Era munne n'ataazimba akonkona munansonyi obbakonkona munne naye kaakati anti gwe nsoose okonkona ŋŋambye nti eno wali bamalaaya kati sibitegedde waliyo ku baana eno loogi. Anti waliwo ŋŋambye nti nkonkona wano wali bamalaaya. Kale mugamba mutya? Bano emuli mutya? Nange gyendi. Mugye bali emirimu. Si wabi. Aha, bamanyi munnaaye engeri gye batugambye nti wali bamalaaya kati. Anti baŋŋambye nkonkonye wano omwana aŋŋamba nti bamalaaya bennenya bali mu luumu eyo. Nti nina bamalaaya bennenya. Sandiguze naye engeri gye muntu mufaanana nange naaliguzeeko munnange. Era okusinziira ku gundi era naawe olaba kati ggwe olowooza otandikira mu mmeka? Ekibuuzo tekibuuza kibuuzo. Anti kati Kitegeeza ogenda okulima ogenda n'enkumbi. Anti weeramula kyogamba gwe maama nkusalirawo ng'agamba nti nsalirawo ki? Obadde ozze na mmeka? Anti ozze mu bamalaaya. Ninamu ebbiri. Eki? Owulidde ki? N'ennyoko osobola ozimugula. Neeyanziza maama. Agezi olaba kazi. N'ennyoko mukazi naye osobola ozimugula. Si mukazi? Kale tuveeyo eyo. Tuveeyo eyo. Kale, kale bansonyiwe. Eyo White House. Mubadde mutubaja White House. Mugirabye? White House yeyo mugirabye bannange. Mubadde mugitubanja. Anti anti era omuntu bagamba kyoyize kyoyize obukulu kikunyumira osinga kyojja obuto. Okay, kale mbadde nsaba babuuzaako mujje tunyumyemu si lutalo. Kale bamaama bannyabo ba baby girl mbeegayiridde kale badda anti kaakati kale mune kale ba sweetheart ba sweetheart wembayise bamaama abambejja bulubiri luno eno nsaba babuuzaako bamaama. Kaakati nga omanyi mune nti amaka g'abambejja bakwegayirira era mune maze bayita bambejja kukola ki okumpuliriza so bale nsaba kwogerako nammwe nolwekyo madamu onanzikiriza okwogerako nawe munnange si lutalo kale kyonna kyekiri kasita otankuba naye nsobola okuyisaamu nti onkubira okay ennyumba y'olutalo anti eno ye White House mune nga mugitegeera kaakati ennaku zino nga mukwatagana kiki nga mussa kimu mumuwole anti mumuwole mukitegeera tewali nnaku yonna ojja gizzaayo bw'oba ondaba nfaanana ennaku kale nakamaanyi ate yaaliwo otyo genda mu maaso anti kati njagala njagala osooka ombuulire oba naye yali ttiimu emu ku abo abalogo era kati kati gwe olowooza wano omuntu ayinza kwagalawo ki mama wo naye nze mbuuza era ate owulira njogedde ki baaba Bannyabo, tewali. abambejja b'amaka gano buli ssaawa wano mubaawo mubeerako ddi mu babba bammwe ddi lwe mubaako mu bufumbo ewammwe ne mugamba nti mutuddeko mu bufumbo ewammwe era munnange kitegeera anti era munaye sifa abanoonya anti era ekibi kyogerwako kati abakazi abo abawala mwe nga mmwe bwe mutyo kubanga mukyali ku lujja wa kitammwe oba waba mu bannyammwe kiki obuzibu obujja wa kaakati temulina kye musaba mbadde mmanyi naawe ozze ng'otunula simanyi onoonya bamalaaya era anti anti kaakati kituufu okujja kwonzize n'ensonga eziri mu maka muno kinga mwekanze wanyina mwe mulala aliwa ye abalenzi baliwa neba tebaliiwo neba webali asobola Ffenna tuli kyekimu. Kugamba mmwe mwakwatagana temusobola kwawukana. Awukane. Nti era mwasooka ne muba nga mwerumaaluma temukwatagana ne mbeera nga muli bwe mutyo. N'ebyekoona tebikola ki? Tebyatika. Yesu abyekoonye bitya? Kaakati nakwogerako naawe nzikiriza kubuuzaako. Njogera. Olabika bulungi. Kisa kya Katonda. Toli mufumbo. Siri. Akwetaaza kufuna atya? Nsanga wano ewaffe. Tolina ssimu? Nina. Enamba onaagimpaako ne twogera? Ate okyagala. Sobola Kale, nja kuba ompa enamba tukole ki? Toli mufumbo kakasa? Gwe otunula ng'omufumbo. Abafumbo batunula batya? Batunula batya abafumbo? Yentunula yeeyo. Batunula batya nti? Anti yentunula yeeyo. Abatali bafumbo batunula batya? Bw'otyo. Abatali bafumbo batunula batya? Okay. Ono si ssenga. Aliwo. Maama nnyabo. Oyo senga wammwe. Oyo senga. Kiki ono ono nga dduka senga mukambwe. Gwe genda otuule wali. Anti bagambye senga atuuse. So, Aha. senga. Sanze Oba kiki okulaba. kino bannaye kyendaba. Tulirako awo munnange. Manyi senga ow'ensonga bw'atuuka ndowooza buli kimu kijja kuba kikoze kitya? Senga, tusanze okukulaba. Era dde nnyabo. Sibano nnyabo. Mugyebale. Anti munne twakuyise wano. Naye twakubidde ku kasimu ne tukunnyonnyolamu. Ate nga naawe obadde obiraba ebibadde bigenda mu maaso mu bawala bammwe. Ensonga lwaki twakuyise twogereko naye nabo bakola ki? Osanga oyogereko nabo bakkakkane kuba munnaaye abaana bammwe bakambwe mwabateekamu ki? Ebigenda mu maaso byonna nga mbimanyi. Byonna obimanyi. Bituufu, bikyamu oba? Bituufu. Gwe nga ssenga obiraba bali mu mbeera nnungi. Tebali mu mbeera nnungi. Lwaki? Abaana abo. Abaana abo bansobera. Mbuuliridde abaana. Abaana bagaanye okutereera. Abaana bagaanye okutereera. Mbuuliridde abaana. Bagaanye. Kwegamba bonna emitwe migumu. Emitwe migumu. Ekinnannyonzi, toba totandaba. Empisa z'ababulira ddala. Nedda ssenga. Nsobola okulaba ssenga. Tadde ssenga. Kuliko amakubo ssenga. Totaano ssenga. Ssenga kyogamba tuwulira bye njogera. Ssenga. Ye banno baliwa? Omulala oba yagenze ku ssomero, omulala oba kati ali ludda wa? Nazziwa ate? Nze yazimba ennyumba eno yazimba. Ssenga gwe yazze obwedda? Yadde ssenga. Yadde ssenga. Kuliko amakubo ye ng'onyiize. Kyaka olugendo lukubeedde lulungi. Ansobedde namubuuza nange n'asirika. Ntuule ssenga amale okukakkana. So eyo ye famire ya wano nga Nnyondo Media abatulaba mwenna mutulaba ssenga ne bw'atuuse babadde nga batamulabye manyi bano abaana kwegamba bo empisa zaabeesambira ddala. Ne ssenga waabwe nga ssenga muganda wa kitaabwe nga yebaddinganako ne bw'atuuse basigadde bakoze ki? Buli omu abadde gy'ali oli n'asigala wali ng'atudde mubiraba mwenna abali eyo. So ssenga abaana bammwe mubalabye beebo? Abaana beebo. Abaana empisa zaababulira ddala. Naye kati ffe ssenga ffe abakubuuza ne tugamba kuleka n'amakulu n'osirika. Aha. Ffe bw'ogamba mbu tetulina mpisa wadde. Ye Nabulime aliwa? Ali eri yeebase. Omuyite. Mwenna mbaagala wano. Kale ssenga. Genda ne kamayiki ako omuyite. Kale. Ebyana ebirungi ebibeera nga byebuza amagezi kati Nabulime. kyonna kirina omubiri. Nabulime. Kiki nawe Senga akuyita. Senga akuyita. Nabulime senga akuyita. Kale. Agambye ati senga aganye mbu ye yeebase ali mu tulo. Agaanye? Ye. Senga yeesituukidde bannange amenye muwala we. Nyama. Muno muno yali Okyali ku buliri nkuyita ogaana. Obadde senga. Buno obudde okyali mu buliri. Ssaawa mmeka zino? Simanyi, senga tusanyusa okulaba. Naye simanyi. Kale senga tudde wali, tudde wali. Eh, senga munnaye kazze ndowooza bijja kuteera kuba ndaba wayogera bawulira. Katulabe senga bw'anaatutuusa. Nkwagala wano mangu. Nkwagala wano mwenna mmwe mbaagala wano. Yanguwako wano. Maama olemeddeyo nkwenonere? Nkwenonere? Nkwagala wano. Kagamba mulabye abaana b'omu maka guno mubalaba ate nga bingi famire ziriyo nnyingi ziri mu mbeera bw'eti era nga bangi mubiraba kitegeera eno ye famire ya Mumbejja ku White House mugiraba abadde babanja gundi eno yiino oza mulabye abaana ba muno bo tebalina gwe bakitiibwa ne ssengaabwe kazze era si basigala bali kintu kyeki kyekimu. Ani gw'osalako? Tuula bulungi. Anti wasudde oyagala ntuule. Tuula bulungi nze ndi ssengaawo. Ssenga gamba tuula bulungi kiki? Nsanyuse okukulaba ssenga. Mbu awo ofunye empisa. Nsanyuse okukulaba ssenga. Era dde ssenga. Ye bannyinammwe baliwa? Bannyinammwe baliwa? Abalenzi baliwa? Ssenga. Tule bulungi. Bansojjasojjedde engwala kubanga bankuba nti nsitamye. Ssenga omulenzi omu ono omuto kano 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 katabani ka Nnaabalogo akeeyita akasika ka wano. Kiki ggwe ng'ontunuulira ng'anankuba bbomu? Katabani ka Nnaabalogo kagenze ku ssomero. Kati ono omulala ono yeeyita mwannyinaffe ensi yaleeta gwe baasiba taata. Ate ssenga nkulaba obitegeera obimanyi. Eh, gwe baasiba taata oyo simanyi oba yazungidde wa simanyi era ali awo azunga buzunzi nga, nga nnyina we yazunza olubuto ng'alutuleetamu. Baana bange muye mwabaaki? Mulimu omutaama? Ye gwe akanula amaaso kantandikire ku ggwe. Mwabaaki? Munaaye ssenga omulungi ssenga waffe ekiteezaala kikyala hmm? Tokimanyi bulijjo? Ogambye ki? Munaaye nga bwe njogedde ekiteezaala kikyala ate asenga omuntu agenda okufuuka kyafuuse nga waliwo ensonga. Olaba mu maka muno hmm? Nze awo we mpulira n'ennaku hmm? Kyova wali kyansukkako ne munsukkako ne mundeetera n'okujjukira maama wange ne nkaaba. Wano eno abantu ba wano b'olaba si bangu beesosola batusosola nze ne muganda wange bagamba baatwenda naye oyinza okwe Sirika. asirike oyinza okwenda abaana babiri. Banyenda ne muganda wange ne banyenda, eh? Kisoboka? Nze wanene olaba senga mugamba buli muntu asuse wansi w'emyaka emeka afumbire, sijja kufumbirwa. Ekyo njagala okimanyi, saagala kuweereza. Lwaki toyagala afumbirwa? Otuwa nsonga ki? Ensonga yange ng'omuntu kati senga kankubuule, ekitegeeza tekyala gwe kennyini okyali wamu, si wekiri? Si wekiri? Nyonjo, ogambye ki? Nga bwe nkyogedde sikiddamu. Ani yakugamba nti nze nkyali ku luggya? Ii, ani atakimanyi? Musirike, njogera. Emyaka n'ono. gye mmaze nga nzija okukyalira jjajja nkulaba waka, nsooke nantereere nkunyonyo. Walibadde n'omusajja kati Sirika. Sirika. Gwe. Gwe naawe walibadde n'omusajja kati ng'akulongoosaako kabiri ng'okyusa wena ng'olabika bulungi. Anti kati njagala ofumbirwe bba waffe yaba akola ki? Senga omulungi. Andabirira. Kakkana owange si alabirira owuwo ye banaye. Senga kinjagala okubuuza ekyannuma lumu kakyo kanyimirire. Omuwala ono omulaba, Yagamba n'okugamba maama wange teyawooma. Kati ekimu nange nfumba ate era atandika onnakyalo oyo. Yamukebera? Nze nange munaye nali mmanyi, Simanyi na bulungi oba yamukebera kuba gwotya ogamba mukakitawo nti teyawooma kyaka baayitako ku musajja ogwo bwe yagamba teyawooma yali mwenzi, kitegeeza maama gye yayenderanga n'oyo eyeyita nankulu w'ennyumba eno. Sirika ono ayogere. Naye senga sigenda fumbirwa, mpozi oyagala nfumbirwe beera ekyokulabirako eri ffe n'eri mukulu waffe. Kasinga omusajja akulabira wenna ng'oya kooti, nesiddamu nakutuula wano mbu nfukamira mbuuza senga. Ah, Nyabo. Nyabo. Senga no olimba, wakiri nja tutuulamu eno tutuule babiri. Tuula wali ndi sengaawo. Okuwamu ekatiibwa kati nikanzikirize. Abaana tebalina mpisa. Bannange mbuuliridde abaana. Mbuuliridde abaana naye abaana tebalina mpisa. Tebakubuulirira, singa baali bakubuulirira teri mubuulirire ku myaka gyo kuba osusa emyaka gyaffe nga teyafumbirwa. Sirika ekisiraani ggwe. Toddangamu biŋŋamba ebyo. Newona nkuba yabenjogedde byemazima. Nze gwe bakyawakyawe, nze gwe batayagala. Oyogera nnyo, oli nakawanga. Njogera mazima, njogera mazima. Mama Naziwa. Ki ekikuta kiki, lwaki muyombayombanga? Senga onaba kubanga nsirise wano eno byonna bibaddewo naye nga mbatunuulidde bwe nti nga sirina kyenjogera. Senga nze gwolaba nina ennaku yange y'amaanyi. Nze gwolaba wano bansosola, banvuma buli lukya, bannangira naye nga kiki senga? Mbu lwa maama wange. Ye gwe Mama tosobola wange. kusirikako. Maama Njogera wange n'oli. Mbu maama wange mbu yali mulogo era yayaloga ekika kyonna kyonna ne bangamba n'okuŋŋamba nno naŋŋamba ono ayeefuula omukulu wa wano nakawanga wa wano aŋŋamba mbu nze nina emmindi y'obutiiti, mbu nywa emmindi nina simanya biki byonna byonna, talina kyatanjogeredde wano. Senga ono gw'olaba kiwulira kitegeeza senga byayogera byonna ali omu ku ebyo, kuba sosobola kwogera kintu nga tokirabangako. Nkiwulira senga abeera njogera ebintu bingi nnyo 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 nnyo. Kale kitegeeza maama wange yamulabanga batambulanga babiri. Okiwulira, otosobola kuva eri n'ogamba omuntu mbu era oli mulogo, oli musezi, nga omuntu tomulabangako oba nga tutambula naye. Kitegeeza batambulanga babiri oba nga ye omu kwoyo omuntu lwebakola, kitegeeza yabikola. Oŋŋamba nti ndi musezi nga siri musezi, kinnumira ki? Naye ayogedde ebingi, ndowooza omuwulira taninze kwogera. Sikyalina birungi byenkola, buli newakola ekirungi. Buli bw'oyogera, buli bw'okola ki ng'akulangira olega ogera obusizi bwa nnyoko. Ng'olaba senga anyiga abimanyi. Wamma senga, senga mbadde nsaba kubuuza. Wamma senga olina ky'omanyi? Sirina bye mmanyi. Olina kyoyowudde mama tata wange kyayogera mbu era mama wange yali mulogo yali musezi. Kati ono nakawanga abijjawa. Oyo ye bw'atyo. Oyo ye bw'atyo. Nti nze kyokola sikyakola kirungi nakitegera mu maka muno temunjagala olw'amazima. Senga nina ennaku. Senga nina ennaku. Buli kyayogera kyonna. Buli kyonna buli kimu buli kimu kyayogera kyonna. Gw'okaabira naye atudde ku luggya nga ffe. Mwannyinaze yeeva agaana. Baana bamwe. Oba yeffe omubi atavaawo asangula omulungi endala. Yeffe yeffe. Aha nnyabo Nabulime bamaama ba banno b'ogamba nti balogo mugenda nabo okuloga oba b'ogamba nti benzi mugenda nabo ne mwenda olyoke obagambe nti benzi balogo mwagendanga mwenna. Senga mubuuzi. Mwagendanga mwenna. Makasusu otwogerera. Senga kuba nkimanyi wadde banga nze mukulu nze nankulu w'enju eno naye sikwenkana myaka. Kyemmanyi tewali wava mukka watali muliro. Omukka guyinza okwaka watali muliro? Gusobola okwaka. Kitegeeza byenjogera. Kyogamba bo nabyogera nga bo basirise. Bw'oba otegedde nti tewali wava mukka watali muliro, kitegeeza nange waliwo ekiri emabega waakyo lwaki nayogera bwentyo. Lwaki saagwira ddalu baana ba neighbor ne mbigamba bo. Ye bo ekitali kituufu lwaki bakirumiza guluma yaguza. Okuva ensonga enkulu bwezi okugamba mama ntawo mama wono mulogo omwana azaalibwa. Ate atali mulogo aluwa. Atali mulogo aluwa. Anti binyonyole senga nawe. Anti senga ye senga ow'ensonga atawooma aluwa. Anti oli senga senga bakikubawo nga wekiri nnyina waba yali awooma aluwa. Oli senga sijja kwekweka nti oli nnyazaalawo. Owo yawooma nnyabo. Owange yawooma kuba baagula poloti bo baagula ki? Aliwa. Baagula ki? Baagula ki? Baagula ki? Mbadde manyi nammwe muli mu maanyi ge. Muli mu maanyi ge. Ye noono gwe batuleetedde naye agenda kusala ki? Agenda kusala ki? Agenda kusala ki? Owammwe bulogo, bulogo ye bubatawaanya. Baluwa abawooma. Abawooma baluwa. Aliwa. Abawooma baluwa. Anti owange awooma kyova abazimba enju ne bagula ne poloti. Kale gwe senga gwawooma otudde mu maka galuwa. Senga tanakyogerako nti awooma. Nti awooma. Wabijjawa. Omwana omuto yogera senga awo nti tawooma. Anayogera ki naye amanye ekizibu. Anayogera ki? Kale muŋŋamba nti taŋŋambangako. Senga awooma senga talina maka waatudde. Kizi kino kifaanana nnyo naffe tuli wano tutudde. Twasikira. Twasikira twasikira. Kati ate gwe n'abikulukuto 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 senga toyogera. Oyogera n'oyasama wansi. Oyasama wansi okulukuta obeera mu bbanga obeera mu bbanga obeera mu bbanga. Kumala ali omuto ali omuto ali omuto ani omuto ani omuto ani omuto kuma kuliko muto ani alina kuma kuliko tolina mazzi tolina mazzi tolina amazzi kikigwe naawe kikigwe naawe Senga muwala woyo muwala agamba naawe alina enkubo mu kabina walola imolayizi olina amasira mu kabina buli woyogera buli woyogera buli woyasama okiwulira abantu balowooza olina kabina mwana oyambadde pampa oyambadde pampa oyambadde kumanyoko ani olabira kwani olabira kwani kale kanti oyagala anti oyagala labira kunze kangende ng'omuto olinawo ojja ogwemu kangende ng'omuto olinawo ojja ogwemu anti olabira kunze bw'obeera ki toyasama toyasama bw'obeera toyasama toyasama bw'obeera toyasama musirike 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 babuulire musirike gwatawunya gwatawunya otuddewa otuddewa wama senga. Kansembere nosembera erinnya terisigalawo erya senga, naye obwa senga naawe tobusaana. Wama gwe tombakira senga. Kaakati olwaleero nga wosazeewo ne weesitula emyaka gyonna gyonna, leero lwolabye nti amaka ga mwannyoko gali mu katyabaga, era leero lw'osazeewo n'ogamba, kuba nawulidde ng'ogamba mwannyina yeeva ebyana emyaka gyonna, leero maama olabye nti tuli byana. Ebbanga eryo lyonna lyonna obadde okola ki? Kati webiba byakulema olwaleero, senga njagala nkole omulimu ogwakulema. Senga omanyi bulungi emirimu gy'okola mu famire nga mulimu abaana abawala ku baana ba mwannyoko. Senga gwe olina otulaga, gwe olina ogamba abaana ba bannyoko okusika, okunaaba obulungi, okukola kiki, omukazi akola kino, akola kiri. Naye ke namanya nti naawe tolina maka wootudde, tolina bwa ssenga. Kati olwaleero kangukole. Oyo yeebakanga n'abasajja nga ali mu period, gwala kimanyi nti kibi. Ali awo yalwala ebikulukuto, okiwulira? Bw'omulaba okuzimba olowooza kabasito pamper ne pad tezikyamutuuka, pamper zezimutuuka, okiwulira? Oyo yava ne ku gundi. Kati sino twaka abasajja anti senga omulimu gwamulema, omulimu gwamulema. Ate togamba nti nange simanya mbu lwaki sifumbirwa. Toŋŋamba, toŋŋamba, okiwulira? Toŋŋamba, toŋŋamba nti ate kino tolina. Totonya, totonya, totonya totonya mazzi, otonya kibada, otonya kibada, oli otonya kibada. Walwala ekikulukuto, walwala ekikulukuto, tolina kumanyi nyoko bonna batonya amazzi. Olumira, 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 owulira oli sino olumira, oli musenyu, olina omusenyu mu busolo, olina omusenyu mu busolo, olina omusenyu. Gwe omwana omuto lwaki tofumbirwa? Gwe yeeyita omuto, abayita abalungi sino twateetuukirayo. Kati gwenno omusajja ayingirayo n'ayingizaayo n'omutwe n'ajjaayo. Gwe yeeyita omulungi ennyo, omusajja ayingirayo n'omutwe n'agugjayo, n'omutwe n'aguteekayo, n'owokubiri n'ayingira. Nga tolina nkuli, wewagagiwa bwenawe oyogera okulukuta mu busolo, okulukuta mu kabina. Giwa amagumba, giwa amagumba. Aba tegwamulema, tegwamulema. Senga muki, senga muki, senga muki, senga muki, senga onyangira amakira tontegereza. Olina obunya enkwaya, obunya bwekifo. Musirikeeko. Gwalina amakubo, otonya, totonya. Gwe amasira gajja kujjula omwo, amasira gajja kujjula omwo. Musirikeeko mpuliriza. Idiot. Aha, nnyabo Kawoomera. Yes, iwangi senga. Nsonga Nze ki? nno nina Obwedda obwedda nkuwuliriza, nkuwuliriza. Kati nsonga ki ekuluma? Senga nze mu maka muno eno bonna bennyonnyoddeko, okiwulira? Kituufu ndi mukulu, eh? Ndi mukulu mu maka muno kuba maama ye yasooka mu maka muno, ekyo kimanyi bulungi, okiwulira? Simanyi nti oba wali ofunyeko ne complain ku maama wange ti oba akoze kino oba akoze kino, naye baamufulumya amaka gano maama w'oyo n'abalogo. Ate senga omumanyi, nze nkimanyi, naye bwadde ne ligambibwako nnyini lyo, okiwulira? Tetulina webbali gwe tugenda bigamba, era tulina bigamba gwe. Era kikoze bulungi n'otindigga eggendo n'ojja owulirize. Maama wange tomuwulirangako ne complain yonna, era okimanyi bulungi maama wange embeera gye balimu ne mwannyoko kitange be baagula poloti eno ne bazimba amaka gano. N'atuuka mu ngeri taata muno abasajja nga w'obamanyi nti nnyama ya kabina newoogibikka tebuguma, nti omusajja n'owomulaga eggulu lwakiri awaguza agenda alabe n'emagombe. Era kyekyo kye yakola n'awaguza ge magombe. Kati essaawa zino ge tulimu n'agenda n'anonooza abakazi, ye zino entalo ze tulimu ezitakya. Abaaleeta omutaama, abaaleeta ki, wadde mutugamba tugende tufumbire, tugamba biki, naye senga Totta kibe nga tonnakikenenya ndusu. Lwaki temusooka ne mwebuuza naye nga tonnajja ffe? Watuddeko ne mwannyoko ne weebuuza naye mwannyinaffe. Buli mukazi gw'oleeta abeera n'omutima gugwe. Kiki ekiri emabega w'abaana bano? Kiki? Kuba naffe tutuuka awo ne tukkaanya, luddako ne tutaama nga tulinga abaliko omutaama, tulinga abafuuyira emmindi, naye tebangayo wadde n'omu okuggyako ssenga mpozzi nga naawe atalina wootudde nga naawe ozze kutwala bintu bya mwannyoko anti mwannyoko. Anti oli ssenga omusoga agamba muka muganda wootomba butombe, kati naawe oli ono mwannyoko ebya muganda wootwala bitwale. Mpozzi nga naawe ssenga ky'ogamba. Yes, ndi mukulu naye tebampa kitiibwa, okitegeera? Tebampa kitiibwa ng'omukulu, nga mukulu waabwe, okiwulira? Kati nze naaba mbakwasaganya ntya nga tebampa kitiibwa? Kiki kyengenda obbagamba bampulire? Bwe baba tebakimpadde, kiki kyengenda obbagamba mbawulire? Okiwulira? Nze tonvuma, nze tonvuma. Nabuuzizza ssenga ne ŋŋamba waliwo awava omuka awatali muliro. Onvumye mu maaso ga ssenga, temuŋŋamye nti nno ndi namukalu. Kumbiranye eriwo we nakwata eddagala ne nkugamba nti munnange muwala munnange kino ogenda kuŋŋamba nkuloga. Ogenda gamba olaba just omuntu okwata bukwasi ku lugoye n'agamba nakwekengera. Kweno embiranye eriwo. Kiki ky'obadde ogenda okukkiriza? Ogenda kukkiriza ki? Mmwe temunnangira, mmwe temunnangira, temunnangira, temunnangira. Nze nno nina amagezi. Essaawa ya leero kati okumanya nina amagezi, okumanya nina amagezi. Essaawa ya leero okuva kati. Njagala mbagambe essaawa ya leero okuva kati. Any time from now gano amaka mugenda vaawo nange kennyini kamwa kwogera. Naye mbasiba nze nina passport yange. Temulowooza nti zino entalo zibaddewo nga sirina magezi. Era enkya nzija nayo mukakase. Enkya nzija nayo anytime nninnya ate nange namuzimbira enju alina waatudde tali mu muzigo. Tali mu muzigo. Naye kati mwe babagoba mugenda kuddawa. Mwe mulowooza ekisitudde ssenga omanyi bagamba obukadde magezi ekyamukaddiya takigamba. Mulowooza oyo ekimusitudde kiki? Mumanyi what is behind? Anti bwe bw'obwongo obunafu. Ssaawa bina bulowooleza wano. Kati nyammwe wakeera n'afa nga mukkirira naye emagombe nga nolina wanyaffe. Nga tugenda nga mukkirira emagombe. Nga mugenda nga mugenda gwe obuguta amazi. Omwo mwokyaliza omumwa gukulinga emboona ya bbi. Omwo mwokyaliza omumwa gukulinga emboona ya bbi gwe tolina magezi. Ekakaza bikuwunyako. Bagenda tusiraana ebintu ngenda kulaga that is this is my husband. Mbagambye musirike mutule wansi. Manyoko olinga Bagambye musirike. Mutuule wansi. N'omulaba alinga empalata ya Museveni. Musirike. Musirike. Ojja kumanya ki Wano. Ye maama amwaliwa. Ali awo azunga buzunzi alinga namusuna. Tomuyisaamu maaso kuba nnyoko. Bwe saamuyisaamu maaso nafuna ki? Anzaala simumanyi. Era n'oyo bw'aba muka kitaawe era aba akuzaala. Nze anzaala mumanyi ssenga. Anzaala mumanyi omwana tabuutikira munda bbiri. Ekyo ssenga oba tokimanyi. Omwana abuutikira munda emu. Kati tolina ky'oŋŋamba mbonyimange. Omwana tabuutikira munda bbiri. Anti bw'aba muka kitaawe era aba maama wo. Ssenga olugero lwekugambye olutegedde omwana takulira munda bbiri. Akulira munda etya? Kati anzaala mumanyi. Bo baganda bammwe bannyina mmwe baliwa? Omu akyali ku ssomero. Oba yakomyewo oba ng'akyeyiya oli olumu asulawo olumu tasulawo. Anti naye amanyi wano yeenyigawo bweyizi. Ali awo ali matankana alinga mabeere ga mbwa. Nte nammwe senga naawe okimanyi. Manyi mwe abakulu mufa n'ebyama byammwe. Obwedda tomulaba nga yeesibise nga yenna abunidde alinga ya muto. Nga buli kimu naye akitegeera. Baana bange tewali buzibu naye neeyanzizza byonna bye mukoze ne munvuma nga bwe siwooma nga bwe sirina we ntudde. Amazima gasigala mazima. Wasalawo okubeera ku luggya lw'ewammwe embuzi zaagala kuyingira nno. N'embizzi zeetaaga emmere. Maama bazaala bannange ennaku. Anti nze obwedda bwe Mwannyinaze yazaala. Muzaala mibiri. Ayagala va ku luggya lwa nnyina ajje wano mu nju ya Ne mumpemula nga bwe siwooma. Senga kale w'oba owooma kale otudde wa? Era nawe olinga ffe bawalabo. Olinga ffe bawalabo. Nze kitegeeza naawe towooma. Kizi kino kifaanana nnyini kyo. Ate beekaabya obuzigo obw'ekirungo oyinza n'okwesanga y'omu ku ba Kimaleeyo. Agatatya mukama waagwo tegawangaala. Ate basenga abo beegendereza abo. Lwaki bulijjo senga tafaayo? Senga yalina n'okumala omukolo ng'ogenze mu piriyodi ani gwe yali amalidde ku mukolo ennaku ezisooka ng'agamba nange nadiba nabo badibe kati nga mugamba njogera bubi ndowooza ki ekyamudibya. Mwannyinaze yazaala. Kale tewali buzibu buno bwe bubaka bwange. Olunaku lw'enkya buli omwana yenna yenna ne bannyina mmwe mbategeeze buli aweza emyaka 18 olunaku lw'enkya njagala apaakinge agende. Mwannyinaze yantumye n'agamba mwenna mutambule mugende talinawo mwana gw'ayagalawo yenna. Mujja kumpa ensonga lwaki ngenda nze okugenda senga aliwo alifumbirwa tulifumbirwa. Wange buli aweza emyaka 18 atambule agende mugende mukole oba mugende mufumbirwe. Taata wammwe yabagambye tabasangawo wano enkya tugenda kujja naye enkya asobola okugenda kati agende tabasangawo mukwate ebyammwe mutambule mugende. Chineke tubasangawo kubanga nkijja naye. Fulumya ebisiraani ebyokola gwatufulumya wafumbirwawa otuddewa tonafumbirwa ogudde okubuulirira ogudde n'embalakaso naawe okubuulirira kukunamire ggwe temutawaana muleke kasasiro agende kitaffe kitaffe ne wanajja taaba nti yagyezimbira yagizimba naye naye okitegeera kusaba akakazi kereeta mbu katubuulira kino naye ate ali wanyina ali wanyina naye agatubuulira emyaka talinayo bakizinira waka naye mbu senga mwakubuulirira bakuzinira waka nawe ojja tubuulirira ogudde n'embalakaso teriira yayakukinyeyo maka mbu senga ze kubuulira abaana soka naffe tufumbire tutafulu bw'onaafumbirwa naffe tunaafumbirwa naawe okyali ajja azunga esimanyi naawe oleese eddogo manyi basenga mwekangabiriza nga abawadde abakazi yemmwe yeggwe omu atuwonyabonya bimulinga kateniza essabo n'omutunuulira kayinza n'okuba kaleese n'eddagala mu ntebe nakalabye mwe mwe naye muwulidde okwavuma tukavumye naye mubiwulidde kagambye enkya kajja ne taata obiwulidde. Ngenda fukamira kuba abavive ku ttaka ngambe nti taata wano wesiba nzadde mwana mulungi tukwatagane olunaku baaba. Okitegeera? Nze bulijjo mbagamba nga nze mpulira omutima Okitegeera? gulimu guli Olaba kati baganda baffe bwe bajja, tusooke tutuule nga maama tatuwulira, tusooke tuba briefing kuba bo tebabitegedde. Ne maama ono, maama ono alinamuko ekisa. Kati leero tumulage omukwano. Okitegeera? Omukwano. Mukole Okitegeera? ebirungi. Aba baganda bange, nze wadde munneegaana, naye nze mukulu. Ebyo kati byavuddewo, kati tusala. Omanyi bagamba akufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere, ne mukola ki, ne mwenkanya evvumbe. Kati oyo senga ate agambye mwannyina ye yamutumye, kati manya tagenda kuzzayo mawulire malungi. Okiwulira? Kaakati mumanyi kye tuba tukola? Njagala tukole empisa. Tukole empisa. Okitegeera? Taata enkya wajja, njagala wemutuka. Ate naddala maama ono, njagala enkya tumufiireko dda nga liwanayogera. Era enkya buli oluva wano eno tutandikirawo kola mpisa, tumugaye maama. Ogenda genda kati omugulire ekiteteeyi ekipya. Ogenda mugulira enkoko, Genda gula ngatto. Enkya ngenda kima abaana ku ssomero, nze nja kukimayo abaana. Tubale essaawa, ate abaana bagira mu ssaawa za tta zennyini. Obwana obuleeta obugabula emmere mu kiyungu, bubeereyo nga Okitegeera? Kati tube nange mubeere nga mumpa ekitiibwa. Kati taata akatisa ke bamusiiga, eh? Agambe baaba, baaba kulikayo, baleeta abaana. Okitegeera? Kati kati taata ekifaananyi kye bamusiigira ye Alabe nga wano ku tekiriiwo. display ng'alaba kirala newali, kati ajja kubeera confusion, agambe, "Yiyi, abaana bano bye baŋŋamba kiki?" Kati ye tukimulekere mutima awo. Okimanyi awo tubeera ne advantage esigala wano. Nina amagezi. So bibadde mubirabye olwaleero byebyo. Mubirabye ndowooza. So tukwatagane olw'enkya. Nga tusiibula, obudde butukutte, naye nga olunaku olw'enkya senga mulaye, singa badde mukkakkamu, si yali nti mukyala mukambwe, naye bamutya omu ku kitiibwa ekitonotono. Then naye enkya taata ajja, taata ajja, then ne senga agenda kudda, tulabe ensala enaabaawo enkya. Enkya yessale essale eyeegundi eno, kubanga ekola ki, ate oba ekituufu famire ekigirimu ekituufu. Taata kasita aba nga atuuse, tujja kuba tulaba taata kyasalawo. Enkya taata yasalawo oba bano bagenda oba tebagenda, bagenda kukola ki. Naye mubalabye wano mu kusembe beewoomereza, balaga nti bagenda kulaga ekifaananyi ki ekituufu. Katulabe olw'enkya kyekinaasalawo. So n'olwekyo mweraba Nyondo Media oba team Nyondo Media, tulabagane. Amanya gange yenze Nyondo Rosette. Amannya nze Nyondo Witini. Nga nkola ne Nyondo Glim. Tuli wano ku Nyondo Glim Beauty Spot nga twagala okubanjulira products zonna ze tuleese. Tulina ekizigo kyaffe, kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde. Kizigo kirungi nnyo kya nakyo, naye n'abaagala okukolamu ka brightening tukikola. Tulina products ez'abakyala, ez'abaami ewamu n'abaana. Products zonna zemulaba wano eno za Nyondo Glim. Tulina ne bedroom products, gamba nga tightener, pulling, eddagala lya infections, water, appetite, penis enlargement. Tulina man power n'abakyala abaagala okuba nga ate mukola ku hips, mwagala okuba nga mukendeeza embuto. Tulina beauty spots eza Nyondo Glim ez'enjawulo, enyanama ne wano ekisozi mu UAE. Tusangibwa Dubai ne Sharjah, nayo tuyinayo branch. Mwana wattu gwe aba tasobodde kujja kutusinkana we tubeera tuli, tusobola okuba nga ate tukuweereza yonna gy'obeera oli.